Tulina sessions ssatu twayawulamu olw'okuba bungi bw'abantu baali beeyongedde bangi abazannya ne tukola tiers ssatu kati twogera tukyali ku tier esooka ng'eyo ya first round era nga banaaba bayitawo abakayitawoko mu mwezi oguwedde kubanga twatandika mwezi guwedde naye wiiki ey'okutenje tugendamu twakayisaako ebifo ebisinga kubanga tuzanya Uganda ebyo tuzanya lumu okuviira ddala mu northern ne tugenda mu eastern western ne central era nga ne wiiki eno tugenda kubayo ne events across the country ensi yonna Uganda egenda kuba ng'ezannya ebifo ebyenjawulo omulinga Natete shopping center bigenda kuba bizannya Los Angeles wali Kawempe Eden Service Pub DB9 byonna Agenda 2000 ebifo ebigenda okuzannya weekend mu Kampala twetwogerera tunatera okutuuka ku kamalirizo ka round esooka abayitawo bonna tutwala mu buli venue abantu bana era abantu abo bana betugenda tujja mu buli venue tubatwala ne bagenda ku kituyita regional round ku regional wetugirawo abantu basatu buli ku region tulina regional centers 40 wano kusooka tulina venues 302 nga regional centers bebakola regional centers na 40 ngera nga 40 ku regional center jawo abazanyi basatu ne tujjawo abazanyi 120 bebajja erugo ku national open abazanyi erugo babera 128 omuntu ayinza okwebuuza naye omunana ngwego oguseeding wa pool association of Uganda okuli seed number 1 paka ku seed number 8 abalina immunity abatazanya qualifying round ezo era bo bajja erugo ne tubasangayo ne tuba ne appearance fee era nga olunaku olwo tilulala nnyo naye luli awo lunatera n'olwokutuuka olunaku lwa 22 October naye nga sinatuuka eyo nti wetwogerera wonna wooli nga tonaba kuzannya tonaba kufuna kifo kyozannya akebera ku locations zonna genda ku website zaffe genda ku Twitter handle yaffe eri at pool Uganda ojja kulaba fixtures oba tosobola kuzifuna mu mpapula z'amawulire wonna wosobola ng'ona internet ojja genda otunoonya ku www.pooluganda.org okebereko ojja tusangako